Maama Naaki chaya rwana chichi mbuyo atombe chayinze tambule nyine yangu wako yangu wako njagala genda sente za buze buzedda yangu wako nze njagala genda watombe chayinze manina chongi ndi baba achi I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the cover.
kati tata uya gaje kusigale mwanyi. Ha? Mwana umirembe uja ujirinyo. Tewali mirembe? Kati wate tata. Nje gora wa chira demokrasia. Chichi tata. Wate. Demokrasia ro kumbura. Gwe. Uli uja iye. Ijendi tata kari nandi bade bulungi. Na yomu tawanya gukogo limo tata wanange zikiza. Obudde bwe buzibanye bukwata enzikiza ezikuno. Enzikiza kalola nti omugenyi kitaawo awakyala kubanga ye yabaza ejanga mumataala yayatubaejanga olaba ne mukabuyonjo wabanga etaala naye kakati maama muli eno mubonaabona tubonaabona taata naye nabatemu bano abatudduza ne batuleeta eno abatemu bano babi nnyo ne batuleeta okuliira kati ejja kyenkana tuliira ku nsiko nyoko ye maama yataliwo yakiridde eri emanga naye nga mulamu waali mulamu kakati abatemu abo nga bwe boogeddeko nje gwola n'emirimu gye mbadde nkola ngiyimirijja ye taata kamba kane nabo ndabe pulaani ekinga epulaani pulaani ekinga gye ngenda okukola Nenda ku poliisi. Ku poliisi. Enyabu. Tata oyagala ku poliisi kolaki? Oyagala kuwabira bano abantu. Abaali baagala okukutta. Balina okukiwa. Naye tata, poliisi nzija. Nze poliisi mba. Ate bogeda. Nze ngeda. Bwe tutya. Kale gwalowooza maama nti oli eno oli muggulu. Neno bakyobola okukimayo ne bakutta. Habu boda pa. Tiba bekweka ko wenyu tuba twekwete kake. Teba ina we batajja. Bira bayingire kukomera. Bayino kuchibwa. Naki. Mwana wange yafana no kumfanana. Wakoma kumugwa kwantana. Chinga kati ngufuma bufumi ngene mbawe yakumtajenda bati naki na yagendeddo obunga kitawo bwe murapa. Aha. Bari unawo kuchibwa mukomera. Lakuba. Era kigana gengedda naye obujuliki ate obujuliki kati gwe bunyakanjagajasi kumanyayo mukanankani kali webakwagalira okutirimbula awo olinago otegeerako taata okubalabawa Abatemunya tebanganya wadde obatunulako. Ng'era abatemu bwe baba tebaganya. Tebanganya na kubatunulira gavumenti nnyo omutemu mpozi. Eddoboozi. Eddoboozi. Nasooka ne mpulira nawulira mu ngeri y'eddoboozi ery'ekisajja nalidoodooma doodooma awo. Nalidoodooma. Naye ate beebuzaabuza kwegamba nange bantabula. Nga tate olwamala. Ne omutemu yatuuka okuntiikako emmundu wano ku mutwe gyali mukazi. Mukazi kubanga kaabulako kata mulabe. Naye nyangamba tunula eri ndaba. Kati bwinga taata nunga gye nawulira n'ebigere enyinyayinya biki abatemu bano taata baali bakazi. Bakaji. Bakazi. Naye olabye ekyeno mwana wange kakati abatemu okutuuka okuba abakaji edda abakaji baabanga byakulabirako nga be bantu balamu be badduukirirwako naye kakati batuuka okukwata emundu ayo kukyongemu mbw akuwuttula kyaki amazima kakati ngiraawo ntula butuuki naye kati taata ddala nganze naatiwaabe nabundaba nkuba mundu yaki yaki nkubi yaki naaki olina kabiiki Tewaba kumva. Tewaba n'omuyembe gw'omutwe nga bw'ogusangawo ogumuddijero mbadde muyembe gwe obadde ogucudde. Kati bakubira ki? Kati bankuba emmundu zaali. Akakati mwana wange. Naawe kuba akafaananyi bw'ataba nakumva. Ndentule butuuki? Kituufu. Balina obakima. Kituufu. Balina okuyingira ekkomera. Taata gwe nkwesiga. Era ekyo ngenda kikola. Kakati mbajja ogambye. Ndoboogi tewamanyawo. Yamanya bulungi naye tata nzimbadde nkiika bwenti twazibirye kikate mukama yatuyamba n'ensigala n'obulamu mwana wange gwe yanfaanana bwotyo wenna
sinje kukuleka gwara wajja bajja kuwummula bumuyi bajja kukiba baagala okuddamu okutta balina okukibwa ogamba bwotyo bajja nkiddemu naye afanje brown eri wati oliowoeri ku bongole yayafuseemukko mukwano gwange akatonotono nze kyobola okgendayo ne munyonyola owa poliki yali afuukyani yali afuuseemukko katonotono mukwano gwange nyatunyumyanyumyamu awo na ate nomunange nfunye ndowoja endala kati oba oyo afwande ono wobulebu uyo owobutungu omukambwe wenyuni yali afuse mukwano gwe oba muninkiniwo tata yali afuuta omukwano gwange nampanye ku mmere y'abamagye negenjaku ate kakati awo no mwana wange bwokulu odaba bingi kirulabye ekintu kyemmanyi nga ne ku lediyo bakikyomanga teri mukiri kale gwe batendeka naberanga mukwano gwamu abakirikale bbmukwano gwabantu katiavukadde mukwano gwe oyo akwekyemberejja naye oluvanyuma ogike nga akukibye era bino byetubaddeko ate kati amangu ago gwomwenyinyi gwoŋami mutulino bawabira tubawabire afande brown enamunonya tajja kunti tajja kunsiba maama kakati oyo gwolaba omubulire akambako ate namala nakuteeka mukomera abakirikale bankwe ayo kuki batukiera kyendaba yapolisi kakati atikyendaba omwana wange ojja kuba nemirembe mukama katonda ali muggulu wetubagenokukwakyo era kakati njagala kukucabira kyale mwana wange obere bulungi mwana wange weyagekamira bulungi ayi mukama katonda ali muggulu nemukire bulwatuona taata yatonda enkyeno nebigirimu yonaba nebiwuka nebyogolwa nabantu abacyaja nabakaji bona bona bampi nabawababeru nabaddugavu taata nkulajanira nyini byonna munange yanguta ku mwana wange ono mupukeeko mukisya ogwamuli mu ngeri yonna abere nga akwagalwa okumutta wakiri bo batiŋŋana mukama bo batiŋŋana ngukwakyo omwana wange ono naaki ndiwunda mufu kumuleka omukisa ogwa buli kikeera ogwa buli ngeri ogw'omulembe ogw'ekyanyu ngaokukyokera ddala omuwa obukuumi naaki ono taata ddunanyiri byonna abantu bonna abeegeja mu kumutta betti dunda abeegeja mu kumutta betti uweereza mukama kano abaagala kumuloga beeruge kababeera baagala omulyamu olukwe beryemu enkwe mukama katonda ali muggulu gwafukumula omukica ku bantu gwawabagagga bali muno mukino kyente noona omuwe kyente afuuke mugagga afuuke mufaalume afuuke binojjo dduna giri byonna omwana wange omuwe n'obusobozi n'amagaja agategerege gyayina okukumamu kyente gye gyonna gyonna amiina amiina webaye kusabira taata webaye nnyo taata ekyala keweddi jakugende waka mbadde njisize nemmeeekankimaki nga maja okucapira anti tugende okukulire emmere kyonoona kyala yange era kakati awo mujeŋŋeyi ugende taata kutukwayo kolize nakulya ate ndyaki kale tata bayi bayi tata bayi munange tata bayi bayi era bayi tata bayi